Moza Junior lwaki anyirira? Gosiba musana gukwokyeza amabina, onyirira otya? You are ever in the sun. Nze am ever in moist places. Skin yonna ekulinganga ekiku, its dry. Toleka skin yokkala. Abantu mbeera mumbuuza, "Junior, lwaki buli kiseera onwa splash vitamins?" Every time I'm drinking juice because I have to keep my skin moist. Vitamins. Nti gojja kugenda ogula omunaanansi, mbu ngenda kunwa munaana vitamini kyeri munaanansi. Luyali obalaba endwadde zibafuukidde endwadde. Gwalina kabaotongo, gwalina pressure, endwadde nga 7 ziri ku ggwe. Poor diet, you don't have nutrition. Mulya bubi, mulya bubi, tubula mulwala lwala. Eat well. Emmere lyeddagala erisooka. Era ono omusawo wakuwa eddagala mu ddwaliro agamba, "Genda olye." Kola newolimira nga toli, era ojja kusigala nga oli mulwadde. Food is medicine. Kati gweoba olya bubi, onaabeerawo otya? Luyali oluvamu bwabo balina sente banya, tetulina sente, ne just kwefaako. Osula bubi, olya bubi, osiiba musana, kati onyirira otya? How will you look good? Toba newe mwesiga ebizigo era tebibakwata, era osigala osiiwuuse because you have a poor diet.